mulina okukkiriziganya naffe nti oluusi wabaawo ebintu bye tuba twetaaga okukonfaminga kimu nga bibiri so that tubaleetera bwino ajjudde obulungi oba tubaleetera facts ezitagenda kubaako kuwakanyizibwa oba naffe kennyini ng'abantu ezitasobola kutuleetera buzibu. Leero tuzze ne history wa Uganda. Nsaba ojeye kitabo kyo ne kalamu omanye ebyo bye baakukweka oba bye bataakuyigiriza mu ssomero era ebyasiimuulwa oba ne byokebwa juzi bwe baayokya ekizimbe ky'e Makerere. Waliwo ekigendererwa, tolowooza nti baakeera ku makya ne bava mu bbanga, naye bagezaako okusaanyaawo obujulizi bwonna bwonna obukwatagana ku buvono obuddo bw'abantu bano abakulembera Uganda. So abantu bangi battiddwa, abantu bangi bawambiddwa, abantu bangi balemaziddwa lwa kintu kimu kwogera ku bujulizi oba kwogera oba kumanya byafaayo by'abasajja bano, wa gye baava, wa gye balina okugenda. That's why up to now buli avaayo n'asaba omukulu ono obuzaale bwe oba abakulu bano obuzaale bwabwe, awunzika asibiddwa mu kkomera, awunzika attiddwa, awunzika awaŋŋanguse. Okutiisatiisa kungi, okuttibwa kungi, n'ebigenda kukoma bitya kwe kumanya obuvo n'obuddo bw'abantu bano abatukulembera. Ladies and gentlemen, share this video, tag your friend, abaana bammwe mubaleete bwe baba bakyatunula, naddala abo abasoma nga bali waka. Yate Uganda abaana bakyasoma, okusoma kwaggwa era abakulu bano baakuggalawo. N'ekigendererwa eky'okufuula bannayuganda bonna ebisirusiru oba ebitagasa ng'abaabwe basomera Bulaaya, boba abaana ba Uganda tewali akyasoma right now. You can imagine generation ya Uganda etasomye oba ebaddewo ku mulembe gw'abasajja bano ng'esomedde mu mulembe ku mulembe gwa bonna bakone Museveni gwe yassaawo n'akakundike. Mulowooze ku Uganda eyo, abaana abo mulowooza bagenda kusumbuwaani? Oba abaana abo omulembe gwabwe nga gutuuse gwe baali beereddemu abakulembeze, bagenda kugasa batya Uganda yaabwe? Bagenda kwegasa batya nga omwana tasobola na kusperinga kigambo mu Luganda wadde mu Luzungu, okuggyako ng'omuwadde lupapula kiwandiike kuba aba yakuwata kikwate, naye bw'omugamba nti kispering takisobola? Twalaba Catherine Kusaasira nga bamugamba asperinga ekigambo presidential advisor, kyamutwalira essaawa nnamba naye era teyakisperinga. Bino bye mbagamba bituufu era mubimanyi. That's why mbagambye nti kati bye mutasobola kusoma mu kibiina abasajja bano bye bajjawo oba bye mutaawulirako, naye nga bikusike nnyo ebiyinza okustreamlininga obukulembeze bwa Uganda obuddako, mujje mubiwulire kuba wano wokka we musobola okubiwulira. Naye nga bweri nkola yaffe, tetutandika nga tetumaze kuwonga gwanga lyaffe mikono gya Mukama Katonda. Nsaba twewombeeke, tutereere, tusobole okuwulira oluyimba lw'eggwanga n'oluvannyuma tutandike program. Welcome aboard.
webale nyo munafe n'oluyimbo olwo ndoza tujja kuba tutandika olunaku olwaleero muweze njagala muwere musheyalinze buli atuka sheyalinga jukira nti tuli live ku Facebook Kimbugwe live ate tuli live ne ku YouTube ya channel ya Kimbugwe live tuli mu final touches za TV ya fe UNN era sawa yonna tunatera okumigratinga tuli ku kyebaita final touches tulete TV gye tulowooza nti egenda kukyusa obulamu bwa Uganda. In fact si Uganda egenda kukyusa obulamu bwa Africa obw'omumaaso. Eno TV tegenda kukoma ku Uganda kwokka wabula buli nakyemalira ali ku lukalu lwa Africa. UNN ye Umbrella News Network. Ekigambo Umbrella mwe tugenda okubanga twegattira okulabanga tutereza Africa. Africa is a sleeping giant. Era abantu bangi bagereesa ne baganti yi ensenga gabweti. I mean continent yenga gabweti ebeere tyanga ate continent senjavu. Ate ze zijiwo obuyambi. Mwe banete muwulira ekyo ekintu nga kiswaza. Bana abasajja tewali alina gold. Bana abasajja tewali alina diamond. Tewali alina copper. Tewali alina iron. Tewali alina anything. Byonna biri mu Africa. Nabagamba nti Congo almost ebitundu tundu amakumi ataano ebya natural resources oba ebya gold ali mu Uganda ali mu nsi yonna biri Congo. Congo tewetaaga kukwata kakumbi okusima gold nedda. Osobola n'ottakuza akasimo akasimo mukamanyi. Omanyi nti mwawula kasimo na nkumbi. Ebyo nabyo tulina bireeta wano kati ne tubibayigiriza nti kano ke kasimo ate eno ye nkumbi. Tewetaaga nkumbi, wetaaga kasimo. Akasimo ke kakumbi akatona akasiga. Enkumbi enene tesiga tekuola. Bakooza busimo, basigisa busimo. So mugambe bakadde bammwe baba bakyabalina bagende nga babawulira ebintu ebyo. Nabagende nti mukoze sa advantage ene ya ey'oluwummula olwatatwalibwa mu baana oluli politiko. Mubasomesa ebintu ng'ebyo bye batakyasobola basomesa mu ssomero. Ffe we twakuliranga Uganda ekola enkumbi eza kyapa ggoonya. Kati tekyali nkumbi n'enkumbi ze tukozesa ziva China. Can you imagine? Naye nga we bajjira mu buyinza twalina factory ekola enkumbi, twali tuwasembolinga emmotoka, twali tukola buli kimu kati byonna byadda China. You know what? You know why? Because baina okutubba ku musolo. Otikke Morocco kuva e Japan nga ya dola 10 n'ogisasulira omusolo gwa dola 3,000. Eno fact mubuuza abakola mu URA eba babuulire. Naye emmotoka eyagikola n'agitekako buli kimu agitunze dola 10 olwa nusu 10 olwa dola. Kakati ono ate agitekako wadde ka side mirror akujjeko 3,000 eza dola okuvugira emmotoka eyo mu Uganda. Kakati gwe mbuulira oyo kiki ekinaamuluma oba kiki ekinaamukozesa e factory ekola emmotoka oba ekola ebintu ebikola emmotoka kale oba tutandike za assemblinga. Because tasobola kubanga ye takola mmotoka naye oli bw'akola ate yona afunako sente ezisinga eza nannyini Morocco oba za factory ya Morocco eyagikola. That's why tukootakoota mu gaalumonde nga bano abasajja bakyafuga eggwanga ate ezo sente ze bajja ku musolo gw'emmotoka 3,000 e Uganda balekawo 10 2,000 zina gye ziraga zirina eggwanga gye ziraga era mumanyiiyo. Tetujja bagambanga bigambo bino buli lunaku. Twabagamba nti omusajja ono abasajja bano bali mu kuzimba Tanzania masomero. Waliwo n'ekyalo ekimu ekyo gye mwalaba gye bassa essomero baateekayo solar panels ku kyalo kyonna zaaka mumbulire Uganda wa Museveni we yali atadde solar panel. Kawabe mbalala gya claiming anti yewa. Abasajja bano bali mu kukola enguudo mu Congo
Neyenge Uganda, engudo bwoba ovugira mwe motoka, ebinya ebirimu. Weroboza weroboza antikangwe mchino, kuba mvuga spasi, oba VTs. Kakati, ono wadabo kabini, oba wafowiru wabaku, itako yena agati, aze chino nchisobola, kangwe mchino, ntuke mamu. Na ye Kongo bali mukukola ngudo. You can imagine that. Zirizi mwasa njala. Tuka kumawanga agatulirani. Neyo jebatwala sente za. Engudo zimwasa njala. Baina bus, baina four lanes, baina bus lanes, baina everything. Boda boda bewa wete ziri yona mchivuga. Na ye Uganda, kakati webabu uzo mwana kusomero. Means of transport mu Uganda, asoka boda boda. Eyo yensi jemwagala. Ladies and gentlemen, olunaku olwaleere bintu byengendo bawa. Binzo okubakosa na ddala bakadde bange. Naye sirina kyakkola nabagambye nti owebbango bw'otamuwemukira teweebaka. Enkwe nyingi ezaaliwo ezatuleetera okututeeka mu bunnya mwe tuli. Nga bwe batugamba oba bwe bakuza batugamba nti nkoba za mbogo zejja zokka mu bunnya, twetaaga tweje mu bunnya. Zino engero mwe mwaziteekawo, si ffe twaziteekawo. Tetugenda kunyigira muntu n'omu ku liiso. Tudde mu nsobi ze twamala oba ze twakoledda. Njagala oyongereyo video eno because mbagambye nti story oba history gwengendo bawa temumufunangako era mwali badde temumufuna singa tetwavaayo oba singa kyagulanyi teyajja. Mutaginge kyagulanyi kuba historon akwata nnyo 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 ku mbeera egenda maaso ey'ebyobufuzi eri abo bammemba abali mu kibiina kya NUP. Programu eno mulabye twagi flagging nga tugamba who betrayed Uganda oba who betrayed Ugandans. That's why nalize wano nga nsibye n'akawera akamyufu ku mutwe nkanoonyeza kambuzi. Because bino ebisinga buli omu agenda binta printinga bulala. Naye sifuddeyo as long as kigenda kusigala ku record. Era video eno mugisigaze. Esigale ku record. Tugenda kukola emboze eno mu series. Leero ye episode eto esoka who betrayed Uganda. Kakati tujja kufuna episodes because tugenda kutunulira Uganda okuva mu 1979 paka 1986 abasajja bana abatali bana Uganda babba batyo obuyinza ku bana Uganda. Tutandise bwe tuti.
Okay, bana Uganda tutandise bwetutyo. Ngabo olabye promeyo bintu bingi ebize byogerwa naye nga ddala bana Uganda buli omu yeebuuza nti really really what went wrong? What went wrong? Because emboozi zibadde zoogerwa lunye buli kiseera nga batugamba nti Kayiira oba Andrew Takome Kayiira ye yawamba Uganda. Ebintu ebyo lwe naleeta Henry Gombia mu studios za Kimbugwe Live. Bwe mwakuba amasimu, waliwo yakuba essimu omukubi waffe yali w'embiko. N'abuuza nti naye ffe twakulaba tugamba nti Kayiira ye yawamba Uganda. Ate what happened? Nti Museveni ate ye yafuga Uganda emyaka gino gyonna. Samugombya nabagamba nti emboozi ye kyagenda maaso. Eyaani eyatta Kayiira? Era tugenda kumufuna ku Sande ajongereyo. Kakati nze kye ndeeta saani yatta Kayiira. Kuba that is Henry Gombia's work. My work here is to tell you who betrayed Ugandans. Obulumi bungi, bana Uganda battiddwa. Naye ng'ate omuntu abatta y'omu just akyusa ngoye oba akyusa bifaananyi. Tugenda kuddako katono, kansubire nti mumaze okukwata pen, ekalamu zammwe n'olupapula oba ne notebook mwe mugenda okuwandika historon, kubanga ngenda baddirako kemabega mu 1961 nga Amin akwata power. Kana akantu tekabadde part of this show, naye ndabye nga mujja kuhanginga, mujja kusigala nga waliwo bye mutategedde. Nengamba no, kambazeeyo Amin katono nnyo nga akwata obuyinza mu 1961 yawamba Obote. Sijja kubazza ku byalubiri ng'Obote akuba olubiri, kuba ffenna tukimanyi Obote kye yakola. Era nkakasa bangi mu Buganda oba mu Uganda na kati wadde Obote ye mugenzi naye baagaana okumusonyiwa. That's why n'enjole ye teyayita Luweero ng'egende wa bagiyisa jinja. Eyo nno bwe busungu bw'Abaganda oba Bannayuganda bwe baalinaku Milton Obote. Amin bw'amala okuwamba Obote, Museveni yali akola mu president's office mumanyi omuntu akolamu abeera close to the president. Era Amin bw'amala okuwamba Obote, Museveni y'omu eyayita meeting e Bugoloobi mu ofiisi emu n'alayira okufa n'obutanyagwa nti tagenda kufugibwa Amin. Bwe yatuula yayita bannabyabufuzi abalala, ba politicians abalala, oba bannabibiina abalala be tuyita ba political players, n'ababuulira nga bw'atali mumativu na mwini kyakoze mukama we era agenda kuwoolera eggwanga eritaali lirye. Ekintu ekimu kukiyitisa Amin dikiteta. Amin yafuga Uganda emyaka 8 n'emyezi egigwamu. Naye Amin sirowooza nti ebintu bye yakola byenkanankanako wadde kwota y'ebintu Museveni byakoze Uganda.
Wewula lwacha amini yatunulirwanga most oba baddest dictator. Amini weyajja yagamba nti yokusinzira ku ntegeera ye ng'omuntu kyetwalise common sense ba political players ye problem ya Uganda. Because bo bagenda na webafunira bagendera kukibafunira. That's why baba informa from both sides era nagamba nti eyo parliament buli muntu atuddemu mubbi mutemu musezi era nkwezengeze zijjudde parliament gyensooka okujjawo era obote amini yasooka kujjawo parliament. Ekyokubiri amini kye yajjawo kwe kulonda. Nagati ateka di parliament bwebe evuddewo tugenda kulonda biki. Nze ngenda kwa pointi nga abantu b'endowooza nti bakozi. Era mbenga mbalinako obuyinza bwe waba wasobezza nga muvunaana ng'omuntu nga nze. Because government y'obote ebadde ejjudde bantu ba government bakungu ba government abayonona ssente z'omuwi w'omusolo. Parliament esiba eyisa amateeka ag'ekimpatiira. Kati parliament ne yeetemamu abamu bawakanya abalala ne baleeta ono bwaleeta aba opposition bwe baleeta ekiteeso aba government bakiwakanya government bw'ereeta ekiteeso aba opposition bakiwakanya kati ne tuending up nga tewali kye tusolovinze wabula buli ekigaana nga basitula bammemba ba parliament ba minister nti bagende Bulaaya bakyekkaanye bakomewo. Sente za gavumenti ne baziba spendingako, esente z'omuwi w'omusolo ne baziba spendingako, ng'enguudo tezikoleddwa, amalwaliro temuli ddagala. Saagala that nonsense. That was Idi Amin Dada. Najjawo okulonda, najjawo parliament. Kakati mu Uganda omwo tulinamu kye bayita ba political players. Nabo bafuzi era bakulembeze mu ngeri yaabwe mwe ekyo mubadde temukimanyi bannayuganda. Eriyo abantu nga bo ebigendererwa byabwe si bya kufuga Uganda naye ng'ebigendererwa byabwe kuyungirira politics oba kubeera ba political blockers. Bassebo ne bannyaba abantu bano balumizza Uganda. Bali demu Uganda enkwe, bali demu bana Uganda enkwe ebbanga lyonna. Abantu abo bebazanya politics gwe tuyita smart politics oba white collar politics. Tebagala stains ku ngoye zaabwe. Era bo baagala okubeera clean ku buli gavumenti ejjawo era n'okutunda ekintu kimu nti bo baagala mirembe oba bo ba mirembe tebeetaaga kuyiwa musaayi. Naye ng'ebintu bye bakola ne bye basalawo mu nzikiza eyo gye tutaba bye bivuddeko omusaayi oguyise mu Uganda okuva ku Muteesa. Ba politician yabo be njagala tutunuulire mu mboozi ya feni. Njagala wetegereze. Njagaddo bawa ekifaananyi ekyaba politicians betugenda okutunuulira. Mu kifaananyi kino mulabamu Museveni. Ne mulabamu Professor Yusuf Lule as a former president of Uganda. Mu kifaananyi kino ne mulabamu Cardinal Nsubuga. Rest in peace. Manye nakwe kuliko ne Magombe Joli. Mu kifaananyi kino tulabamu Dr. Andrew Lutakome Kayiira. Nze gwentwalanga forgotten Ugandan hero.
number one. Ekifaananyi kino mulabamu Dr. Milton Obote. Mu kifaananyi kino mulabamu oyono former president times two. Tuyina Obote one no Obote two. Byonna tugenda binyonyoka wano. Tulinamu former president General Tito Okello Lutwa. Ye wenkofiira gwe mulaba. Ne tubaamu ne Dr. Kawanga Paulo Ssemwogere ono mulamu era wali mu Uganda. Tulinamu Gwen Peter Forgotten Hill number two is Paulo Muwanga. Gwe mulaba wansawo mu kifaananyi ng'ataddeko galubindi. Ebifaananyi bya galubindi bibiri mu bibiri. Naye oli asooka waggulu Kadino Nsubuga ataddeko akakofiira oyo muleke kakati ono asembayo wansi. Tulinamu Kasirye Gwanga gwentwalanga most betrayal of the century to Ugandans. I'm sorry, I told you, Mwami Kasirye Gwanga, oba Jeno, oba yafa Jeno, I don't know. We are related somehow. And my judge, Manyo Ulida, Mukulu Kasirye Gwanga Kojao, gwe musikawa jajjange ne mugeza ubwa, ono ye yagaba, Kasirye Gwanga ye yagaba, jajja oba mama wo eri jajjange Filipo Kigozi. Naye twagambye nti kuluno tulina okulongosa mess yonna eyali ebaddewo mu Uganda. So mu bufunze Kasirye Gwanga jajjange naye mbagambi is the most we are going to learn about three people, the most dangerous people. Abamu bagenzi, abamu webali. Tugenda kutunulira baani abasinga. Banji, bagenzi abalala balamu. Ne yebo na tugenda kubatunulira. Era tubategeere. Ladies and gentlemen, njagala tugulewo episode yaffe ku Who Betrayed Ugandans esoka bwetu. Nobubako obwo ndoza tutandise programu yaffe. Njagadde okuba waka part kamini. Tabadde part of this. Tubadde tugenda mutunuliranga jiwako. Naye kinjagazo bazze mabega. Kwe kubanga Amini bwe yavaako. Najjawo parliament. Najjawo okulonda. Ba political players. Oba be tuyita bakayungirize b'ebyobufuzi. Bafuka jobless nga tebalina mirimu. Kati ekyokulabirako mbagereze. Singa kati kusaana obukya kumakya. Kyagulanyi n'agenda mu ntebe. N'agamba nti nzigyewo parliament. Nzigyewo okulonda. At least ebisanja bibiri. Mulaba ba political players bwe bayingira ensiko. Be basoka because baba tebalina mirimu. Eriya abo bemba gamba ababeerawo nga baagala buli government eddako bagibeeremu nga bone essuubi ly'obuyinza baalita. Bannayuganda
njagala muwulire kooti eno. Waliwo filosofe omu njagala mu kigugolinga era mukintere ne mu comments boxa. Filosofa ono mu Spana oba mu Spanish ayitibwa George Santayana. George Santayana yagamba, those who cannot remember history or past are condemned to repeat it. Ekigambo ekyo Winston Churchill yajja n'akizunguwaza later. N'agamba nti, those who do not learn history are doomed to repeat it. That's why tuzze wano tusobole okutaasa Kyagulanyi aleme okudda mu history eyaleetera bajjajjaabe okuttibwa oba okulwanira obwereere. Because bwe tutakikola tugenda kuddamu ensobi ze zimu. Bano abasajja ekyabajjisawo history mu masomero akwatagana ku byobufuzi ne bajjawo n'emisomo gya political, kye tuyita political science, kyali kigenderere. Because bamanya nti abaana bano bwe bategeera ebyaliwo politically bagenda kutulwanyisa. Amazima ga Katonda sijja balimba. I'm proud to be a digital muyekera. Era njagala buli muntu awandika awo nti I'm proud to be a digital muyekera. So tetugenda kuyekera nga bwe mwakola. Tetugenda kutta munnayuganda. Because abatta bannayuganda tugenda babaleetera wano mubalabe. Okay? So nsaba mubeere beegendereza nga muwuliriza emboozi eno. Because mbagambye sigenda kusanyusa anyone. Wabula ngenda kubeera nga nnyamba bannayuganda kuyiga na kutaasa Kyagulanyi ensobi z'ayinza okugwamu. Kubanga tuziraba zisembedde. Muyongereyo video. Kakati Museveni ng'amaze okwogera nti tagenda kukkiriza kufugibwa Amin ataasoma atategeera oba ngambe kino ekirala, yakuŋŋaanya bannayuganda be tuyita ba political Ugandans, ba smart political Ugandans, era n'abajjukiza n'obajjukiza nti Amin mugenda mukkiriza mutya okubakulembera nga ye yadumira okulumba olubiri. Jukira nti Amin yali muduumizi wa magye Gobota agalumba olubiri. Naye bw'oba musirikale n'abagambi okolera ku oda oba mubaazi toba musi. Omusi y'oyo aba alagidde oba atoye oda okutta. Kati bambi ono omubaazi ye aba alagiddwa bulagibwa. Kakati Amin yali mubaazi mu nsonga eyo. Era Amin yali willing okuyita ba political players okwegatta mu gavumenti ye abawe emirimu egyenkalakkalira ddala bwe baba nga baagala kukola oba kuweereza Uganda bajje balabe baweereze nga waliwo amateeka agabafuga. Naye nga amateeka ago gabagiddwa military seri constitution, kuba constitution gye yajjawo yagambye buli kintu ekidefending abantu bano okubba kiri mu constitution muno. Nze njagala nga oli bwabba ssente za gavumenti tumukolako mu mateeka g'ekijaasi. Bonna ba politician olw'okuba baali bakimanya awo wa smart politician nti babbi era bali bankwe nseekeezi baagaana okukola n'ami ne basalawo bagende bamuyeeke. Museveni yagenda ne mukama we because he was the first to leave Uganda. Obote bw'atuuka gye yawaŋŋangukire Tanzania yagamba Museveni nti nina okudda
na yo kuddo okwo gwai nokukulembera chovola banna bagamba nti Museveni Obote talekanga Uganda Museveni ali mu kifananyi ky'Obote naye kino mubadde banna Uganda temukimanyi Museveni akutte katabo k'Obote mwafugira Ebyo byonna bye tubagambako wano ebya North Korea. North Korea teyajja wano ku mulembe gwa Museveni. North Korea yajja omulundi ogwasooka ng'Obote ye mukulembeze. Era ekyo abajjukira press conference eyali mu Serena. By then baali bagiyita Nairo Mansion. Bannamawulire nga Ruto amaze okukola ku okujjako Obote. Waliwo mu South Korea yali mu press conference eyo. Ne Henry Gombia gwe tujja okuba naye wano ku Sunday yali mu press conference eyo. Omu South Korea yabuuza Rutwa nti aba North Korea bakola ki mu Uganda. Rutwa n'asooka n'akyegaana. Omu North Korea n'amulemerako n'amugamba we have intelligence. As South Korea, North Korea eri wano, ate ebintu byekola wano, bya kituju, erinawo factories, mwekolera ebyokulwanyisa, era erinawo military camp, mwetrainingira, abalwanyi abo bagenda kukuba ani, kakati wano wenjagala muwulire, nti Museveni omuntu ye kabwe yagamba amazima nti si munna Uganda munna Rwanda atere ente yali munna Rwanda nababuulira wano bahamites engeri gye batambulamu era Rwanda bawamba mpambe nabagamba ndi Museveni ye Obote gwe yabuulira n'amugamba nti nze ekinjagaza politics oba okuyingira mu politics saagala kubeera kufuga oba kuweereza mu Uganda naye njagalo nyambe onjigirize politics onyambe ntendekere wana amaje obote tutendekere wana amaje agagenda okuddayo kulumba Rwanda Museveni was looking for a base ne bannewe bayinza okutrainingira okugenda E Rwanda bawambe Habyarimana. Bwe mba nkubiddwamu nga Habyarimana siye yali president musobola okunjulira wano ne mukiwandiika. Kyova abantu Museveni bwe yajja mu buyinza the first trip abroad trip gye yasooka okukola yali ye North Korea. Because North Korea yajja mu Uganda ngeze kutendeka magye. Agaba na Rwanda balina okuddayo okujja agaba Hamites abalina okuddayo okujjako president wa Rwanda by then agama je lwakuba nti Obote teyafuna kiseera kimala yawambibwa ogwasooka n'addamu n'awambibwa ogwokubiri naye North Korea mbagambye yajja mu gwakubiri lwaki story eno yonna nga bwe mugendo jiwulira Museveni yagamba Obote nti you know what? Police safe. According to my analysis, twetaaga okutendeka abasirikale ab'eggwanga lyo oba ab'eggwanga lyange bayinza okuwa protection kuba amajeego gajjudde bakyoli ate oli mulango. Bino ebintu temwina we mugenda kubiwulira. You can imagine Museveni yakulira mu lujja lw'omusajja eyali asinga okuwagira DP mukadde wange Byanyima wumula mirembe abamanyi omukulu oyo Boniface Byanyima ebimu ku bye mugenda okuwulira yabiwandiika ne mu kitabo kye nti omwana ono yalinga alina ekintu ekimubobbya omutwe mukulowooza kwange that was Boniface Byanyima because he was a loni nga tasosiyetinga na muntu yenna ne bwe baba bazanya
yaba atazanya avamu nagenda natule eri ebbali nga ne wabubawo emmere batule ku lujjuliro ye iye akwata essowaani n'agenda ku lubalaza. Teeberezo okukulira mu maka g'omusajja wa DP Museveni bw'atandika politics we yakolagana n'Obote ate yali wa UPC naye nga wa DP Museveni takrossingangako to UPC. That's how bwe yakozesa bano bonna ba Yusuf lule bakawanga Ssemwogerere bomugenzi Samson Kiseka bakafumbe Mukasa ba Abu Mayanja ba Mayanja Nkanji bonna nga bomugendo bamanyi. Grown up in a DP family, but operated or worked in a UPC family. Abayekera, abajukira, ebibine byali mu emosh, mwali mu kyebali bayita Fronasa. Ekibiina kya Fronasa tekyatandikira Mozambique, ng'abantu abasinga bwe kibadde mu kimanyi. Bebamu abasirikale abaali banne ba Museveni. Oba abeggwanga erimu erya Hamites abaali batendekebwa aba South Korea mu Nakasongola. That's why Museveni bwe yajja yalina okuzaawo base za North Korea. Era North Korea yebadde training amagye gonna agawambye ensi za Africa Museveni gy'agenze okulwana. Kino n'abazungu nga tebakimanyi. Museveni ya bwadduka yakwata abasirikale n'abatwala. Those are Salim Saliz and Company, Kagame, Saleh, Banji, list is endless. Tujja kubaba yebuje ne bagende Tanzania. Jukira nti Obote Lutwa ye yali adumira majege titokero Lutwa. Nga Smith Opona Achak Muchori Tito Okello Lutwa Muchori Basilio Olalo Okello Muchori. Those were generals. By the way, Tito Okello Lutwa yasomera Sandhurst. He was a smart soldier. Bakubano bano bamubigula abetuma. He was a very professional soldier. Mujamuulira gye bujje. Kati Obote kye yakola to make abasirikale bano abaali batendekerwe Nakasongola ba Fronasa Museveni be yatuma Fronasa ababe because baali batraining agenda Rwanda kuwamba. Naye kati omuzannyo gukyuse Obote avudde kate ye yalina okuba wa base. Kati Museveni agamba tukole tutye Obote. Obote amugamba nti omanyi okukuma abasirikale abo okubeera active ngenda kusaba bagende bamalire training e Mozambique. Obote ye ya communicating ne Mozambique okusabira Museveni n'abahamites baabalala okugende Mozambique okutraininga. Era mu history mukimanyi nti Museveni eyo gye yatandikira obuyeekera yeetaba mu kukyusa government eyaliwo. Tiyagenda yeka, yagenda nga Fronasa. Naba sirikale, awo naba aliso limuwe mulaba. Bo naba bali ye Mozambique, listi mujirina. Who sent them there? He was Obote. Ebyo temubi manyi. Kati, bano ba political blockers. Ba white collar politician nabo batula bagamba ha kakati tukoze tutya. Tukoze tutya kubaka kati tetukya ina milimo kuba bo balinga bazali bwanga balina kuba ba politician tebagala kuva mu parliament tebagala bavuma oli dictator naye nabo tebagala kuva mu bufo bwabo. Obabuza nini naye banna mu ababadde mu parliament emyaka abiri nga tewali Museveni kye yali akyusiza. Mukola munchi lwaki temufuluma ne mugenda mu nsiko ne mumulwanyisa bwe muba ddala mwagala Uganda yonna kuba n'emirembe nga si mweyagaliza mwekka. Ekyo kibuzo mukyebuuze Bannayuganda. Oli abadde mu parliament emyaka abiri tewali kye yali akyusiza lwaki togenda mu nsiko lwaki temwesimba ku Museveni.
mwe mwarutonde wakubera ba member ba parliament chagula nyinga yajja mu parliament emyaka 3 obaja ali 2 ne miezi 7 nagenda mwesimbeko lwachi kumwe tetula banga ya mwesimbako twakoma kukawanga semwogerera atena liye mujja kumanya lwachi yesimbawo mumbozi za phase gende okujamase nabagambye no episode 1 who betrayed Uganda oba who betrayed Ugandans. Kakati nabo bwe bekunganya kati labate kye bakola bawandikira Nyerere ndoza basoka kuwandikira Moyi Moyi na agaana nga baagala okukola obese ne bawandikira Nyerere naye ani abawa amagezi okuwandikira Nyerere Museveni naye jjukira nti Obote wangangusa Kabaka ali Tanzania yadukira wa Nyerere kakati ate basmart ba white collar politician je basabye okugenda okuteeka base okuteseganya ngiri je bajjaka amini ani aba wa magezi Museveni Museveni ani amuwadde amututte Tanzania Mozambique Obote babo nga bakirira paka Tanzania. Kakati Tanzania yenu, ladies and gentlemen, wali ye bibina bingi. Na ye bibina ebye byali yo. Ebibina ebyali e Tanzania. Njagala kubi banonyeza wano mbibabulire. Because ndowoza nti mbadengi nawe nabisengese. Mbabulire ebibina ebyakola UNRF. Because tekyali kibina kimu. Bantu bangi abali yo. Njagala abali mu tekiniko muntere mu writers ebibina gundi za ebintu ebyo binabadde ngambi omwana Vivian okuntera muno mubinteremu tugenda kuba ngenda kuba mbibawa banange ebibina naye ekyatwala bana Uganda e Tanzania. Tujja genda mpola bana tubinyonyoke kubanga bwe muna ayagala okupakuka temugenda kumanya bintu bino. Njagala mugende mpola musobole kubanga munotinga each and everything. Kubanga bwe mutateekewo manya ago temujja ku differentiating abantu bano temujja baula. Kubanga baamala ne bajjira mu kibiina kimu naye ng'okusooka bagendera mu bibiina bya njawulo. Ewa Tanzania because bano bwe bamala okutuuka Tanzania Museveni yali akomyewo kuva ewa Mozambique kati bano bwe batuuka bakunga bana Uganda bonna abetaaga oba abatagala amini afuge Uganda oba abatakiriza mukulembeze bwa amini kakati okugeza fena tuli abroad naye buli muntu atalina ntegeragana na Museveni bwo babuli muntu atayagala Museveni afuge Uganda ne tugamba nti tubeeko eggwanga bwe tuba tukuŋŋaanira nti oba tukuŋŋaanire Netherlands oba Germany oba America naye jjukira nti buli muntu yalina akabiina ke oba n'ataakalina yakafoominga because bw'otafoominga kibiina ebiseera ebisinga ng'ogenda okwetaba mu nteeseganya tofuna share ekumala oba toba na negotiation power. However abantu bano abasinga bali ba DP ne UPC balina okukola obubiina bwe bagenderamu kakati muno mwalimu Paulo Muwanga abajjukira obulungi Paulo Muwanga yali musajja wa UPC naye era yali amini okuwamba obuyinza yali ambassador France era amini yali amulese asigaleyo nga ambassador. By the way, Amini was a great guy. You know what? Amini talina bwe yawamba obuyinza talina
bamuteka ke kintu kyokutta ba political players na ye si ye yatanga ba political players omuntu yatanga ba political players yali obote na Museveni okuvumaganya Amini because it was their mission olwensonga Amini nga yakatuka mumanyo omuntu ya suggesting okutekawo state research bureau mweyo gye mugogerake ya panda gali eyo eyatta abantu eyatta ba wekitibwa jana ni ruwumu eyatta bani amama mbabazi ye yali adumira mu state research nga ya appointing anti mukwato oyo mutoyo mutenoli kati jukira mama mbabazi is a spy was a spy for Museveni and Obote jebali Tanzania nga bwe batulane bakkanya nti kakati tuteyo omukulu anaasasamaza abazungu n'abantu tumuteekeko kino na kino na kino era n'ebyokulwanyisa ebyo byasimagolingibwanga temulowooza nti byavanga bweru byavanga within oba byavanga Tanzania ne babitega abasomi bakitaffe mu Katonda ne babitega ba politician state research ne batugumbula because singa Amini yali mubi yali tasobola kuleka bambabazi bakashiringi mu majje ate bano bambi be bamusuula musajja watu kyatamanyi kubanga bakolagananga n'abanu Museveni n'Obote abali Tanzania naye nga nabano abadipi abagenza okuteesa tebakimanyi amama mbabazi ya playing a role nene okusiga Museveni okusiga Amini enziro noyo kashiringi tuwamwogerako wano mukubba sente Muhammad Kashiringi yali musajja mu Westerner I'm not so sure gwangalie from West but yali mu Westerner they played a very big role because Kashiringi yali mu finance military something finance office nga ekiyitibwa ne sente bwe ziba zeetaagisa nga mbabazi I know creatingawo operation okufuna sente aziweereze Museveni n'abasajja be gye baali aba FRONASA na creatingawo insecurity nga bwe mbadde mulaba Kayihura ne Kaweesi bakola bafune sente mu ofiisi ya Amini kubanga singa Amini yali mutemu bannange yali ajja kusookera ku mbabazi yali ajja kusookera ku bakashiringi n'amanya amalala mangi njagabalete ba Abu Mayanja owekitibwa Abu Mayanja baali mu gavumenti ya Amini ate nga baali ba savings abamu ne mu Obote lwaki teyatta ba minisita b'Obote if Amini was a bad person ne tugenda ne bagende Tanzania batuse Tanzania simanyo baba ansindikide ekintu kyensabye wano ngeza ku kunonya list ya abasajja abali ye bibine byali Tanzania okay tebanna bimpereza naye bajja bimpereza so bwe babimpereza njaba basomesa amanya njaba basomere bibine ebyo byaliyo okay so bwe twamala bwe batuuka Mbagambye Muwanga yali ambasada wa Obote. Amini. Kuba yali wa Obote ambasada France. Ne Paulo Muwanga. Ne Amini yali amuleseyo nga ambasada. That's how good he was. Kati Amini Muwanga. Bwe yalaba banne bonna nga banduse Uganda bagenze Tanzania. Naye n'agamba sijja dutumira mwana. Na crossing. Yasoka kugenda Bungereza. Bwagende Bungereza yebuze kuba abadipi abasinga bali Bungereza. Ne baga nti tugende Amini tetujja muleka. Olwedde tulina abasajja tulina Museveni. Museveni ajja tuyamba ku kintu kya military. Koye kale. Nga babitekamu engatto. Kayira yali America. He was a lecturer in one of the biggest university there. Ne bamukubira naye nga Kayira jangu tulwane Kayira yali wa DP naye naleka famire ye n'alinnya ne bagende Tanzania kati bwe batuuka Tanzania Nyerere n'abagamba kati mwenna muzze muli bangi
era buli omwazze n'ekibiina kye. Naye kati tetusobola kuteesa, temusobola kuteesa na bibiina bingi. Kuba amamesa amangi tegeesimira bunnya. Mbadde mbasaba mukole ekibiina kimu, mugatte mukole ekibiina kimu nga umbrella. Mubeere muli munda naye buli muntu asigaze ekibiina kye. Eri bwe mutuuka nga mukutta obuyinza mu kugabana, bagabire kibiina. So, si individual. Because bali beewala, eyali alondeddwa okubeera president by then, which was Yusuf Lule, aleme kubaseera. Nga tebaagala abapointing nga bakozi, ayagala abapointing nga ba revolutionaries. Ukutesa ne kutandika bani abaliye Tanzania. Tito Okello Lutwa, he was in TZ. Ito Joko, he was in TZ. Those are generals. Abali aba sirikale bobote. Era, bali no ku attending anga meetings. Kakati baba kola yo meeting inga satu. Bafuruma mu meeting. Mwanga naayita Kayiira n'amuzza ebbali ku kifugi. Namugambye naye owaayo. Ebintu bino nga waliwo ekintu kye sitegeera. Kayiira amubuuza kiki? Amugambye nti Obote ali wano era ali asula na mu kizimbe muno mwe tuteeseza. Lwaki tali mu meeting? Kubanga bwe tubanga we are all Ugandans. Tuzze kuteesa. Tulabe bwe tununula Uganda yafu kuva mikono gya nakyemalira gyewo parliament na gyawone n'okulonda. Lwaki Obote yesi mu na Uganda? Kayiira namugamba nti okay. Kati gubadde oteesa otya? Namugamba nti no. Gwe kakati raba. Tito Okello Lutwa ali mu meeting. Ito Joka ali mu meeting. Ne Nyerere yenyini yatuteze bajeno. Abajukira General Musuguli. General Musuguli yali musale nnyo mu kujjaka Amin. Ye yadumira amaje ga Tanzania. General Musuguli, he was a very smart fighter. General Musuguli mwali. Tito Okello mwali. Ito Joko mwali. Na ya Obote talimu. Kakati chua deba na basajja basemu ogele deba Yusuf Lule. Okwe ya vya. Baogela ulichama. Because mama nye Obote tali wano. Na yebu kwe tolaba. Ntie vya mabio nanga kwe tubi ogela. Kwa vya tutesa. Bida yo. Nebibuliru Obote. Na mga manze chilo ozo jino kwe nachireta. Ntitulete Obote mu meeting. Because muwangalwachi ya suggesting Obote demo meeting. So that ya basaki java no ba muwanga. I mean ba se muongerele. Ba Yusuf Lule teve yuza. Kugeyo Obote kuplani nga bintu agenesti. Obote nga abawulira. Nga temo limu chino. Era muwanga na alete na Kayiira olugero na munga ndika kati kwetula banga tulivu mbiya kugeya nyonyinga na munya alikunju. Kakati Kayiira na mugamba kakati tugenda kukola tutia. Kakati kwetula bandi wono gama ndi baleto Obote nga gwachirese. Baja gama ndi gwachireta because uliwa UPC. Ndi guliwa UPC wa geza ako kukomi ya umu mukamao. Mulaba ebizibu webitandikira ndowooza. Nabagaye mukwate pen muwandike munotinge buli point. Kati Kayiira nga mugamba obanze nkireete. Muwanga namugamba nti engeri gwe gyotabadde nnyo political player. Bano bagayi tojja kusobola kwagiwinga nabo. Let me go and tell them. Tulabe kye bagamba. Na yenga, ekintu kya muwanga okuyita Obote abire mu meeting. Tekyali kya Obote kukomawo Uganda. No.
oba mukamawe naye yagamba bana ebintu bye boogera nze ndaba biddaye wa obota ate obote bw'anaabimanya kigenda mwanguyira ajja kuyisa mu jjenje kalu because buli kakodyo kaffe ke tuli mu kulogoogera kagenda kamanya kakati nga tebannaawukana Kayira n'amugambye ate kakati gwenze nze ate kye ndabye kirala naye kirungi naawe ekyo ky'olabye okukimbuulira nze kye ndabye ate neeraliikirira Museveni ono amubuuza nti ate lwaki nti Museveni ava Mozambique Museveni alina amagye amagye gano gabadde gatendekerwa Uganda Museveni yali ayinza okutendeka amagye Uganda nga obote tamanyi maybe gayinza okuba gabadde gagenda kulumba nsi ndala naye as we speak Museveni bw'aba ali on board amagye ge gagenda kujja naffe ekyokubiri obote alina amagye kuba amagye gonna ge yadduka nago ge gagenda okwegatta kuga Tanzania gatuze Uganda kakati gwolaba Yusuf Lulu okumulonda abere president tebatuteze kabadi tebamutaddewo for ceremonial oba for the period gye baagala nga bwe beetereza kubanga kati fete tulina magye Yusuf Lulu talina magye Yes, alondeddwa nti yagenda okuba president. But so what? Bano abasajja betudiringa nabo babadde mu government ate balina amagye. Nanga Tanzania gennyini, in fact, Nyerere gagenda otuwa. Gagenda kuba gaabwe lwa nsonga. We have to make a deal with the Nyerere. Era amagye ge galina okubeera ebbanga mu Uganda paka nga tumusasudde. Kakati, bw'abanga Nyerere yatukyazizza wano. Lwa mukwano gwo Obote ne Museveni abasooka wedda Obote anasaba Nyerere okudda oba okukozesa amagye ge okuwamba Yusuf Lule n'agaana bali babiri Yusuf Lule ne Paulo Muwanga njagala muwulire Paulo Muwanga agamba ate kakati Kino ate nga kinsusseeko wamba bw'okyogera nkiraba. Tugenda na military. Naye ate agenda okufuga talina waddo owa LDU. He's a white collar politician. Kati ekyo tukizannya tutya? Namba nti okay, kakati nze kye njagala. Being Indians, I'm not a politician. That is Kayira. Njagala ogenda obasaba ekintu ky'okuleeta Obote mu meeting. Ate onnyamba oyogere ne Ssemwogerere ne Yusuf Lule. Obagambe tusala amagezi. Nze bwe nsimagoli banfunira omuntu ayinza okunkukusa nnyingize Uganda. Naffe tuli ku ruti ng'amagye mu kyama. However, bano bayinza obutakikkiriza oba bajja kuba tebamanyi naye nze nsobola okukikola secretly. Nga Yusuf ono bw'ayingira, naffe tulina w'amagye agawera 10 oba 15. Nga we can protect Yusuf Lule. Naye okugenda nga tugenze Uganda, Yusuf Lule abeere president. Nga talina wadde owero DU. Tekijja kukola makulu. Omusajja ono gwe mbagamba ono Kayira yali musajja wa bigambo bitono nnyo. Ekifaananyi kino kye mbateereddeko be bantu betukolonize nga ba betrayal. Naye story eno erimu Kayira ebifaananyi bye mubimanyi oba mwali mubirabye. Okay? Nabagambye nti Kayira ye musajja gwe tubadde twogerako wano ebbanga lyonna ne Samu ne Henry Gombya. Kakati nange njagadde mbawe ebintu ate binaatuuka. Henry Gombya ye waatandikira okumanyira Kayira. Kayira
I mean muwanganga agenda asoka alete ekigambo ky'okuzza obote ky'okuyita obote adde mu meeting aberenga mu meeting zizaabwe. Semwogererenga yesika. Semwogerere bwe yesika teyareizinga ene oba mukono abeeko ky'ayogera naye yesika ngera omuntu gw'olaba nti yeesise. Kati Yusufu lulenga agamba nti naye ate kakati gwe lwaki oleeta obote n'abagamba nedda obote mwe mulowooza tali mu meeting zino naye buli bye muteesa abifuna because Museveni musajja we ne bano batitookera olutwa ne oyita ojooko bonna basajja be I think ndowooza ne Smith opona Chuck mujja kumpabula but I think ne Smith opona Chuck yali wa yali yali Tanzania bano bonna basajja benjogerako bakyoli naye obote yali mulango ata mini yali mukakwa oba munubbi kakati semwogerere bwe yesika nga Paulo muwanga bagattirako n'ekirala nti naye banaye bano abasajja bonna basirikale be tudiringa nawo obote alina bagenozi basatu wano Museveni alina bagenozi nga bana abadde Mozambique nga alwana mulowooza abadde alwanyisa mbalaasi lwaki tetufuna amagezi bwetufulumya Kayira n'ava e Tanzania n'asinikinga into Uganda okutandika okurikurutinga amagye naffe ne tuba n'amagye agaffe musemwogerere mumanyi okweyiwa amanda mu mbugo mukulu Paulo Kawanga semwogerera aga nti ontai toddamu n'okyogerako temuddamu n'okyogerako DP fete tuyiwa musaayi DP tuli baddembe DP to promoting a democracy. DP to tukiririza mukutta bantu. Kayira ng'awulira yaliwo ebbali awo nga bwe yaliwo abigambo bitono. Ate bana basajja nga babatya munaye bali basajja baabitiibwa babadde mu politics for so long. Kati ekyakkirizibwa ku bibiri. Kyali kyakuleeta obote mu meeting eky'okurikurutinga amagye ne bakigaana Kayira ne bagamba toddamu n'oyogera ebintu ebyo ate mwana gwe twakulabirawo gwe mwana gwe twakulabirawo gwe twakulabirawo ng'ogenda kutuleetera obuzibu kakati abasajja batukkiriza okutuwa entebe ne bakikubira ne mu ngalo Yusufu okubeera mu ntebe nga nze vice president kakati ate muleeta byakuleeta magye muli basiru baana muli basiru munaaba mutya yagwe Kayira ani yakulese lwaki toddayo ne mu Amerika kakati oyagala kudda kuleeta byamagye Kayira n'agamba nti ssebo mukadde wange nze mbadde ndeeta kirowoozo naye bwe kibanga tekitwaliddwa era sirina buzibu nsobola okugenda mu maaso ne ngoberera buli kye mugenda okukkaanyaako munnange nga muwanga ng'ayita Yusufu I mean Kayira baali basula bonna mu rumu nga bakwata ku mitwe nga bagambye kakati tugenda kukola tutya nakati namugamba ono muwanga namugamba nti omanyi Kayira bano abasajja togenda basobola bano abasajja ba politician politics yabayingira ne bwe bassa omukka bassa politics they are speakers Kayira yabuuza muwanga ekigambo kye ngenda okubagamba njagala buli muntu awandiike ekigambo kino era akipostinge ku mukutu gwe
Kayira abuuza Muwanga Paulo nti Muwanga Abaganda twagala buyinza oba twagala bitiibwa. That was the first question. Naddamu n'akifuleminga bulungi. Namubuuza Paulo Muwanga. Yusuf Lule ne Paulo Kawanga Semwogere. Baagala buyinza oba baagala bitiibwa. Kuba ebintu ebyo bibiri bya njawulo. Obuyinza n'ebitiibwa kya njawulo. Oli bw'akuwanga ekitiibwa nga takuwadde buyinza, kitegeeza ekitiibwa asobola kikujjako. Ate obuyinza kizibu bukujjako. Musharinge video. Bassebo ba smart politician ba Uganda. Abakiririza muddemba, abataagala musaayi, abataagala mabala ku ngoye zammwe. Abatava mu parliament buli kisanja, bassebo. Mulyokke n'ebitiibwa. Naye temwagala buyinza. Era abaagala obuyinza baabutwala. Because Kayira yagamba Paulo Muwanga, kino ekintu kye tuliko, abasajja bali batuwadde ebitiibwa, bawadde Yusuf Lule ne Kawanga Semwogerere ebitiibwa, naye tebabawadde buyinza. Obuyinza babusigazza. Kitegeeza nti omuntu asobola okuwa ekitiibwa. Yes, even ne mukyala we asobola okuwa ekitiibwa n'omwana wo, naye ate asobola okikujjako singa oba tokoze oba bw'oba okoze bitasaana, oba ye ng'ayagala okutuukiriza by'ayagala. Naye obuyinza mbuulire, yali akuggyeko obuyinza okuba taata mu makaago n'afuuka taata, kaabe mama, kaabe mwana wo, kaabe mukyala wo. Eyo y'ensonga lwaki Museveni yaleeta Jennifer Musisi mu kanso n'amuwa obuyinza n'alekera Lord Mayor Lukwago ebitiibwa. Era Museveni yavangayo n'akyogera lunye. Ndiyo Lukwago mumuleka beerawo n'emidaali gye, ayagala kwambala midaali egyo. Abo baagala bitiibwa. Because abamanyi buli Museveni kye muwulira ayogera. Ebyo byonna bye muwulira, ngabaganda. Atumanyi. Abamanyi. Kayira n'agamba Muwanga, nze sigenda kukkiriza bitiibwa, njagala buyinza. However, bakulu bange mu politics baganye kyemba nnyonnyola okukitegeera, but Muwanga gwe nsobola okwesiga, ne tubaako kye tukola okununula Buganda, okununula Uganda yonna. Bannange Kayira yalina omutima gwe gwa Uganda. Because mugenda kuwulira emboozi eno gyeriggwera nga Kayira talina na position. Musajja wattu yafiira na bwemage, ne ofiisi ze baalinga bamuwaddeko ebbiri mu gavumenti ebbiri ze yabeeramu teyatuulangako na mu ofiisi, ng'asiiba kabalagala na bataka. Because ye kiri kyamulumirizanga nti bano abasajja balimba, abaali awo gavumenti esooka boom ne bagiggyako. Museveni n'aleeta binaayisa, abakyali abalina binaayisa boom n'amuggyako, ne bateekawo military commission. Bannayuganda, emboozi eno njibanyumiza, si kunyumirwa,
Don't call me a nice or a good storyteller. No. Yigamu olabule. Kuchigena maso. Oyigemu kuchigena maso. Twagala bitibwa, twagala buyinza. I'm asking you again. Gwali wana alaba Chimbugwe Live. Twagala buyinza oba twagala bitibwa. Munziremu. Changu nyo mtu wakuga mandi, oja kuwera president. Nuwera president. Nenga tusobola kukola uchi ntunachimu. Nga tusobola kusala uwa bata sazeo. Abasajja, nga babako diru jebakola, Paulo Muwanga, Nekaira, abantu babiri. Baidha wababa deba tachimanyi. Mchitegerere, Paulo Nekaira, batu omukago. Okutu omukago mchimanyi. Buli omwa komentingawa anyonyole chamanyi we batu omukago abaganda. Osobola okutu omukago with anyone. Nebu ataba wa, nebu ataba wa chikacho, nebu ataba wa chikacho. Nebu ataba wa guangalio, nebu ataba wa guangalio. Because kino chechari kinzo kukaka Sakayira. Nti asobolo kwesiga Paulo Muwanga. And Paulo Muwanga played his role. Teyari yako mukayira lukwe. Bali balala abaliamu kayira olukwe. Bwe bakola diru Muwanga. Aina abantu be ya contacting from Uganda. Be yali yesiga. Because Muwanga, being inti yali ku ground during Obote's government, before nga tana agenda kufuka ambassador, yaina connections. Abantu abo, neba receiving a Kayira Muchama, e Uganda. Kayira natandika mpola mpola, ukuliku routing amaje. Up to now, bantu batono nnyo mu Uganda abamanyi Kayira gye yajja ebyokulwanyisa ne gye yatendekera abalwanyi be byonna mujja bimanya ku Chimbugwe Live. That's why nabagamba nti Robert Obastar yaletebwa Kayira oba ye yagitandikawo. That's why nze buli ntunuulira omwana oyo Kyagulanyi gwe mulaba. Mulaba mu Kayira. Na ye ndaba Kayira yetoloddwa ba Yusuf Lule, yetoloddwa ba Paulo Kawanga Semwogerere. That's where my worry is. Atula mu meetings ezirimu abantu ababulira mu 7 ebiteeseddwa. Kati gweteka mchifananyi Museveni muteke mchifananyi Obote. Na ye oteke Bobi Wine chatuza meeting inga alinaba Batito Kero Lutwa, inaba Smith Opona Achaka, inaba Basili Olalo Kero mu meeting. Aina neba Museveni. I'm asking myself, who is going to tell Kyagulanyi? Ntitu yito Obote, ajena ya bere mu meeting, ye no. Nga Paulo Muwanga che yakola. Who is going to be Paulo Muwanga kusawe no? Who? Paulo Muwanga tebamumanya na che yakola. Nebo muna uli nembozi ya Muwanga mugenda kuchalira n'entanaye bwe bajeri. Je tunakomekerereze mboze. He was a true Ugandan. Because he are risking obulamu bwe. Not once, not twice. Mujukireti Muwanga. Akola binobyo na, Nekayira, neenga is a UPC man. He was a UPC kada and he was ambassador.
who was appointed by the Milton Obote Kawenken of France. Era bano bakyawa Paulo Muwanga okuleta Obote mu meeting. Paulo Kawanga semwogerere ne nirisufurule bakyawa Paulo Muwanga kuza Obote mu meeting. Kuyita Obote mu meeting. Ne Paulo Muwanga jukira and he explaining binomio na BMB explaining it. Abasajja bano ba white politicians, white collar politicians, bagano kutegeera. Bano Uganda, Kyagulanyi mwagala afune obuyinza oba mwagala afune ebitiibwa. Kuba Museveni ekyo akimanyi nti Abaganda baagala bitiibwa. Era busobola okukya ku makya n'agamba nti okay, kooti kale Kyagulanyi afune agende afuke president. Muyike ku nguudo, muzine, mujaganye, musanyuke. Naye twogera ku Kyagulanyi atalina wadde owa local defense kati. Kyekyo Nyerere n'Obote kye baakola Yusufu Lule. Museveni apreparinge mutabani we wali kuba ye mutabani we alina amagye. After 3 months mukyalina muhane muno oba waniya Kyagulanyi bamuggyeko. Kigenda batwalira bbanga ki bannayuganda mmwe okuddayo okufuna Kyagulanyi? Kitutwalidde bbanga ki bannayuganda mmwe okuddayo okufuna Kayiira? Are you ready to wait for another 34 years? You Ugandans, are you ready to wait for another 35 years? Okufuna another Kyagulanyi. Wake up, wake up, wake up. Muzukuke mugende mukunkumule, mujja kunkumula kubikunta. Muve kuba politician. Those ones are political players. Mumbulireyo since 1996 muna Uganda oba Muganda kwabo ba white collar politicians eyali avundeyo okwesimba ku Museveni nga ddala akitegeeza nga Kyagulanyi waze bwakitegeezezza wali. But they have been in offices kisanja ku kisanja. They are in government, they are enjoying taxpayers' money. Bajjanjabirwa India. Kumwe ababalonda mumbulire mwana wasobola kutwala mwana wo kujjanjabirwa India. Nga n'abayimbi betwalirooza nti balina sente bamala kuboleza motoko okufuna sente. Mwagala abatemyako akozesa embazi. Ndeete embazi. We'll be right back.
tulikeyo mukuumulako. Kansubire nti muli bulungi. I know pressures are mwaziri wa guru, but what can I do? We need to tell the truth because amazima geguka agasobola kufurowe dembe. Nabagambi nti philosopher omu omuspana obomu Spanish amanyidwa nga George Santayana yagamba nti those who cannot remember history or past are condemned to repeat it. Ebyo bitegeeza nti omuntu oyo atayagala kumanya byayita oba ebyafaayo aba alina okubiddamu. Emikisa gye giba mingi okubiddamu. That's why Churchill Winston ono ye yabatiza Uganda okubeera part of Africa yavaayo n'abagamba nti those who do not learn history are doomed to repeat it. Bangi bajja tutuuma amannya, bajja kututuuma titwagala Kyagulanyi, tudivertinga abantu. I don't care. Tewali yampita mu struggle, tewali yampita mu revolution yen. Because nze saagala na kozesa kigambo struggle, era tulina okukikyusa. We are not in a struggle. Because nze I'm not struggling. I have what it takes any person of my age to live a good life. Why I come out and put my life at stake? I risk my life, my family's life. Olina avayo naganti, Chimbugwe is diverting people because he's bringing and is